Gw'obadde okimanyi esi nti bantu bangi b'olaba batambula wano nga wabuuzizza omuntu ewaabwe ewa ddala abantu batono ababuuka akaguwa nkubuulira baamukisa nnyo abatuuseeko ewaabwe we basibuka olina kugamba nti ffe tusibuka Karamojja jjajja waffe yali mu Karamojja n'atambula n'adda eno n'eno ne tusibira e Masindi kati batono nnyo baamukisa nnyo era omuntu asigala kyekimu singa atambula n'agguka ku buzaale bwe ebikyuka mu bulamu bwe biba bingi wawe yagamba wano sigenda kutambala kiteega ky'e Burundi ne bw'anaakyewala ate era ajja beera nakyo bw'aba mulungi bw'aba nga mulungi bamuyita voice for the voiceless Kadaama ne bw'aba tannalinnyayo era akiyina kimutambulirako kasaba nga kimulaba bwe kiti kimulaba era ojja mweka nga wabeera zitira obeerawo ekyaba yeerimbye nkwaniriza ku Talk with S Media Uganda maya nedoboozi na bulime Esther nkubuuzaako gwe nawe sinza obanga otulaba. Thank you so much okola kyamaanyi okwekumira ku mukutu guno n'otwagala n'osubscribinga byonna ebirungi ne mubikola tusiima tubaagala nnyo era tubawa ekitiibwa tusaba mwongere okutambula naffe kubanga ebikyajja ebipya bingi tulina pulaani nnyingi nnyo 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 zitugenda okukola okulaba nga ate twongera okwetegeera n'okwezuula n'okumanya ki ekituufu kye tulina okukola bantu bangi babafeze bababbye so bitwagala okubaako engeri gye tukyusaamu naye nga bw'eri nkola yange mbeera wa ne Mr. Bweza tuba tugenda kubeera nga tulina ebintu bye tubeera twogerako naye ng'okusookera ddala olwaleero tugenda kwogera nnyo ku ssente but nga tulina bagenda awo ebibuuzo byatuyitiriddeko obungi so akanyomero kano kasooke tuddemukko ku bibuuzo naye nga programs zino ziwagiddwa aba Osobola Building Company gwe wenna ayagala okuzimba oyagala kuzimba ki nnyumbayo oyagala kuzimba nnyumba ya maama wo oyagala kuzimbira bazadde bo nnyumba oyagala kuzimbira ani ennyumba kugamba ebintu byonna ebikwatagana n'okuzimba kasitakuba kuzimba Osobola Building Company ate nga waliwo ddiiro etambula ti kasita oba ne million 2 ng'olina n'ettaka beera n'ettaka oba ne million 2 tosobola kulema kuzimba na Osobola Building Company ojja kukwatagana naye muzimbe oba oli mu ggwanga wano oba oli bweru wa ggwanga buli kimu obeere ng'okiraba bulungi Osobola Building Company yazze kulaba nga mwenna mubeera mu nnyumba zammwe twabyogerako wano lumu ne tubagamba nti neeyo gye mubeera gye mupangisa si byangu so ebintu bingi nnyo twagala twogereko olunaku olwaleero naye ng'Osobola Building Company ennamba ziri awo mukubireko ate oba ne S nga password buli kimu kitambulira ddala bulungi naye Mr. Bweza asooka tubuuzeeko tugende mu maaso nsanyusa nnyo nange okusisinkana olwaleero weewaawo n'okwebaza abagoberera ebintu bino munnange olumu gwe woba obimanyi oyinza osuubira ensi ebikola ki ebimanyi naye neebaza nnyo abantu abafaayo okuyiga buli omuntu lwafaayo okuyiga n'okumanya kikulu nnyo kyakubiri nti ffe abatudde wano ababiri kujja ne producer si ffe tumanye nnyo so oba ofunye mukisa kujja mu kamera naye osobola okuba nga otusinga okumanya bye twogera so wooli mu society yo fuba okusomesa abo abakuliraanye osanga mu bo mulivaamu asomesa ng'atudde mu kamera so wonna wooli ng'olina ky'omanyi kiyigiriza akuliraanye osanga anakyongerayo akituusa ewala ate ono information ajja kukola nnyo paka ne maaso eyo so ebintu ebyo naye nga disclaimer abafere bangi nnyo bana abafere bangi abatematemamu batabukidde Mr. Bweza buli page kati zigenda ziwera nga bateka oli apostinga simanyi mwami Bweza wamu bwati simanyi biki muzeeyi Bweza atekayo content waffe wano commenting awe ekizibu kyo womukubira kubanga ffe twamukubira ejja kubuuza wamanyi otya twamukubira naffe nga twagala tumanye omuntu oyo kiki abantu abasaba ebifaananyi akubuuza obuzibu bwo buki simanyi ndoota simanyi biki n'akusaba ekifaananyi n'akusaba ne ssente Mr. Bweza takolera ku ssimu
enamba ye eri awo mu blue kale waliwo abankubira kale kubira nze nkwe enamba ye entuufu ojja musinkana mutule 1-on-1 okitegeera yes n'ebirooto za Misabweza oli akubira n'omubuulira nga taleetaze nakujja okitegedde so enamba ya Misabweza eri emu akaunti ya TikTok eri emu bwamwagala banaye tobbibwa tasaba ssente simanye ebyo bikya okitegedde so Mr. Bweza kyekyo so ebibuuzo byaffe twaga tubiseemu mangu twaga tugende ku mulamwa gwaffe guli ogwe mu maaso gugenda okujja mu maaso awo Mr. Bweza twayogera oli eri ku buzaale ne twogera ennyo ku mwana oyo owokubiri omwana oyo buli omu gwazaalibwa naye waliwo ke tutaayogera era kyekibuuzo ekisookedde ddala oli yabuuza nti okufugika twakuwulira nti mufugika ku bitooke bafugika wa ewa maama oba ewa taata ku kika omwana bwe tumuzaala nze naawe nze wemba wa nnyonyi wa kika kya nnyonyi kale kaŋŋambe olwo abatalina bika bwe mba Munyarwanda omwana oyo aba Munyarwanda bwe mba Mukiga omwana oyo aba Mukiga bwe mba Muganda aba Muganda kitegeeza sayidi yange omwana kati gwe bakufugika wammwe ewaffe Masuliita kuba weewammwe era bagenda okuziika nange banfugika wa kati omwana gwe tuzadde nze naawe afugikibwa eno ewange taata era gyatwalibwa yalina okugenda kati bano bambi tamanyi akola atya kakati bangi nnyo bendabye ng'agamba simanyi omwana oyo mutwalewa kale bw'oba nga tomanyi era nga tolina kyotegeera newatandibaddewo kitooke fuba omuziike wantu wonna embwa oba ki nga tezisobola mukola ki kumulya nga olaba nti omuntu bwe twesalanga enviiri emabega abamu nti wejja enviiri ezo zaaziikibwanga oba zaateekebwanga mu kitooke enviiri tebazitusuulanga busuuzi era zaateekebwanga oba ebbanga lyonna omuntu yenna singa bakusala enviiri enjala zino nga bw'oziraba ez'ebigere feze tuleka mu saaluuni oba tusaze enjala nga batukoze enjala awo tulituukawo oli manya lwaki ebizibu ebimu obitomera kuba waliwo ebintu ebikuŋŋaanyizibwa ebakolerako eddagala enviiri n'enjala biveeko bintu bya ttabbu nnyo mu bulamu waliwo ebintu ebimu bye mba njagala okubeera nga seerabira ebyo bintu bya ttabbu nnyo ku muntu kati ab'edda baakolanga batya bwe baamalanga okukusalako enviiri tuli baaluganda nze naawe kituufu okimanyi tezaagattibwanga tezikirizibwa zigatta ezange naawe era buli mwana bakwasanga zizo genda oziteeke mu kitooke oba ziziikibwa ekyo ne mu bayibuli ze musoma ne mu Kurani ze musoma mu ekiri enviiri n'enjala tebisuulibwa busuulibwawo ne zitegeka n'olunaku bw'ogenda mu bitabo ebyo ebitukuvu lw'oyina okusalako enviiri n'enjala nti buli lwakuna olina okwerongoosaako ng'omuntu wenna omubiri gwonna era abantu abamu abali mu layini ezimu buli lwakuna lwasala enviiri lwasala enjala yenna ng'omuntu neerongoosa mu bitabo mu ebiri bino anti bwe tubyogera abamu bagamba ebyakisamize bagambye Gasiya so kakati omwana ono atwalibwa n'afugikibwa era ne bafukamira ne boogera bye balina okwogererako ogwo omukolo ne guggwa gwe atalinawo omuteeka nti sirina bitooke sirina biki tomuleka mu ddwaliro osobola okuba nga awaka wammwe olinawo ka space muziike awo at least omuziike naye baleme kumwokya kuba eddwaliro lyokya eza likozesa acidi oba akabiriiti nakufuukira ekizibu ate ekibuuzo ekirala kyabadde kigamba ani yagambye ate gwe balongoosa ani waliwo n'omulala yakibuuza naye kyonna katukigatte yagambye ate gwe balongoosa era badokita bakukola omulimu ogwo ne bakijjamu
tekisigalamu. Keeba embuzi nga yezadde keeba ente tekisigalamu kuba bwe kisigalamu omuntu avunda. Keeba ente era omusawo ajja n'agikuba empiso ne kifuluma. Koobe gwe nga kigaanye era bakukuba empiso n'okifulumya kuba kirina ofuluma. Buli muntu asindisa azadde buli kizaala kyonna saba ekintu kyo bakikuwa n'okutwala n'okifugika. Ate abali ku Bulaaya Bulaaya wano bagamba kati waliwo wano bamuyita Trina Miss M yagambye nti kati ku Bulaaya tumuteekawa omuterekawa. Katonda yatukola bulungi. Tewali wantu watali ttaka oba tewali wantu wotasobola kufuna wooteeka kintu ekyo. Essookera ddala kivunda mubiri oguvunda nti rero tuyinza okutemako omukono guno bwe guti nituguziika guvunda ne guvaawo mubiri oguvaawo. So gwali tonoonya bitooke oyinza nti ebitooke siina alesi bw'ozaala noonya space yonna wosobola okusimako n'omuteekayo. Ekimutuziikisa kino butawunya na mbwa butamulya. Nga olaba baziika omuntu kuba omuntu bwe bamuziika embwa ne zimuziikula waliwo omukolo ogukolebwa omumuzzaayo kyaba bamuteekera ddala wala embwa zogana zimuggyayo nga bamuzise kumpi yalabbi zimugabana naye awo omukolo gumulina okukolerawo okuzzaayo omuntu oyo omukolo guba mungi. Abamu bayinza obbireka awo ne balowooza nti byakusaaga. Owabuuzizza ate abalongo kwegamba oli yabuuzizza nti bajja nabo n'omuntu omu kugamba nze nzija n'omuntu wange kati bwe tuba babiri nga tuli balongo era kiba kimu bakyuka buli mwana alina ensawo ye tebatera kukulira wamu abaana bano abalongo. Era abalongo abantu abamu balowooza nti okuzaala abalongo ndi bwasindika ono tu n'asindika n'omulala era nga bwenkirowooza si bwe kiri. Mujja buuza ku basawo omwana omu asooka najja n'owookubiri n'akola ki najja. Sigamba nti abasindise bw'ati nedda si bwe kiri. Kati nze mbawa kumala muleba alina omu eddakiika kengeze essaawa 2 oyo ayinza okumalamu obudde. Omwana omu asooka najja n'omulala n'ayisawo akadde ke era naye najja lulwe. Okitegeera buli omwana gw'olaba ku nsi ajja lulwe era kyekibaawuza nti ono babirye ono nakato. Senga baali bajja omulundi gumu bandyawudde batya nakato ne babiri kati biba bibiri kati ne mu biziika obiziika obyawudde era obafugika nabo nabo anti obaziwamu oba oyawula era n'abalongo ne bwe banaafa entaana zaabwe zaawuka nti waswa wali kato baamuziika wano. So buli omu ajja lulwe. So kati abakirekayo mu ddwaliro bale babyokya tebamanya mayitire. Comments ziraga nti abasinga tebabimanya nokimanya takimanyi. Ensonga lwaki leero olaba generation nti omwana asolingiza maama we nga wa myaka 5. Maama w'omwana n'agenda okunaaba omwana gwazaala myaka 7 nadda mu katuli alingize maama we. Generation kati gye tuliko omwana myaka 7 ng'emigga egimukubwa ku mizigo nawa kwata baana banne abato nga si mubbi abeebakako nanga ali mu 7 years 8 years nga yeebaka ku baana banne. Waliwo emizigo egimu ng'abaana bagamba nti musibe enju omwana wa gundi baba bawummudde ajja tuweebakira ku bwana bwaffe naye nga gwe bagamba wa myaka 8. So waliwo ebizibu bisanga abaana olwagantu gano agazimuzimu agabambala nga bato. Okitegeera era ojja kulaba nti generation eno gye tuliko ogisanga nga kizibu kati kusanga maka bwe mubaamu abaana 4 nga batandika okutegeera ndowooza kuyinza kubaako omu atakola masturbation oba mulenzi oba muwala kyabayingira dde ebizimuzimu bibakozesezza nnyo. Twatuuka ddaawo kubanga
abaana bali ab'emabega oba abaana bannaabwe gye twabaleka tetumanyi nayo. Tetumanyiyo babookya tetwagana kumanya. Problem nejja. Era ojja kulaba nga omwana azaaliddwa mu Africa eno gye tulimu asobola okuba wa myaka 5 nga ne gwe baazaala mu America w'5 naye ng'obalaba entegeera yaabwe si yeemu. Ko balina bye baleka n'agamba nze ebyo tombuulira nze kati nze nagawa neeno gye ndi mu America ebya kisiru kati omusaayi gwa Yesu gumala kati mwana amala muweza myaka 15 onatandika okubira bakojja be munyambe ku ediganywa nnyo enjaga yakuntemera mu nnyumba yakutte ekiso ayagala kwetta abaana bali eyo mu America emyoyo gy'okwetta gibambala nnyo betta naddala okuva ku myaka 13 17 betta bokka na bokka ebyaddala ne yeekuba ekiso n'afa. Bazadde bangi kati sente ze basasula nga basasula gwe esse wakola kampani ekomyawo obwongo bw'omwana nga gy'asasula era omwana gy'asiiba gy'abeera asobole obwongo bwe bukola ki naye ng'alwanagana na bizimu nga ye ne bwanyiiga agamba ngenda kwetta kati omuzadde n'akubira poliisi mujje munyambe Brian aliwo n'ayagala kwetta poliisi n'edduka emisinde kuba ekimanyi onoogendera ensi ezo zirimu ebintu ebyo bajja mangu poliisi yaabwe ne bw'okondako nga togenderedde etuuka kuba ekimanyi ekiyinza okuddirira. Omwana wa myaka 13 asobola okutta abaana banne 8 bona nga abakuba biso. Kati yoyo omuntu ataafugika yoyo omuntu akuza obukuzi kye tuyita okukula omuwawa. Kakati kati njagala Mr. Bweza tukyogereko nti kale tutambulidde mu butamanya oli era bangi wabalabye mu comment section naye nga banza omusawo yayambuza nga ate ekyo nkitwalawa kakati tutegedde ebijja okubaawo waliwo possibility ekyusa kugamba ensobi kale tumanyi twakola ensobi naye waliwo kiki waliwo solution awo oli we watuufu awo nno we wava ekigambo Nnaalongo ne Ssaalongo era we wava ekigambo abalongo balongoosebwa. Nnaalongo nalongoosa nze Ssaalongoosa ye Ssaalongo. Kitya nti edda omukyala bwe yazaalanga omwami we yabiringa kumpi bwe bazaala omwana mu lusuku awo omusajja n'agenda n'ayambako omukyala we azadde ne baleeta eddagala ne banaaza ku mwana. Ku luno bazaala abaana babiri ekyali kitabangawo. Ssaalongo yatiirawo omusajja buli omu ono n'akwata lino n'ono n'akwata liri buli omu gye yaddukira gwe waleeta lweza nze ne ndeeta ebbombo kuba bwe wagendanga omuddo omutima gw'omuddo gwe gusiima gwonoga nange gwe gusiima gwe nnoga. Kati Nnaalongo tugeze aleese lweza Ssaalongo n'aleeta ebbombo ne balongoosa abaana abo naye Ssaalongo ye yagaana ng'abaana abatidde. Ekyalo ne kijja ne kibuuza mwazadde nti twazadde abaana baabo maama waabwe ye yabalongoosezza nze Ssaalongoosezza ku baana nabakoze eki nabatidde. Nnaalongo nga ye akakasa nze nalongoosezza abaana bange baabo abalongoose be balongoosezza kwe kunoonya ogwo omuddo ogwalongoosezza abaana lwe bayita olweza n'ebbombo. Kyova olaba mu kalica yenna buli kintu ekyetaaga okulongoosa senga kibaako omukolo gwe kigenda okukola tukozesa olweza n'ebbombo. Kakati omwana wo gwandaba olwaleero nga tewamanya omwana oli gye baamuteeka tewamanya naye nga bw'otunuulira omwana alina byakola ebyenjawulo fuba nnyo at least buli wiiki weefiirize obadde omugulira kafe Javas simanyi biki yita we batunda ebyobuwangwa
gulo olweza n'ebbombo anabeko munaazengako omulongooseeko ekyo ekimwambala oba ekiyinza okumwambala kubanga lulongoosa era wava amakulu g'abalongo ne Nnaalongo. Ssaalongo ekimuyisa ndi ye Ssaalongo teyalongoosa ku baana abo yabatya maama waabwe ye yabalongoosa ye Nnalongoosa ye Nnaalongo be baalongoosa be balongo era gye bamisambwa gye girongoosa. So kati omuntu anaabeko kulweza naawe omukulu abantu obalaba wano n'agamba nina ebizibu abantu bali mu mayumba naye ng'alowooza ebizibu waliwo nga awulira n'ekimugamba wette waliwo embeera ekunyiga n'owulira nga ebintu kakati kye tuyita panado mu busawo eno mu culture lweza bombo oye panado asookerwako funaye ku lweza si ya bbeeyi nusu 5 bya 5 bya 100 n'abako simanyi banka entwala kino kintwala n'abako nga tonanoonya na bweza n'abako ku lweza olwo n'ebbombo ate woba omukyala ng'oli mwana muwala tewandimaze nno na wiiki tulina okunaaba ebbombo lyaddeire nno mummwe kugamba olumala okunaaba wali ne ate kati mwengaba eso olituula namukko oyengako n'otuulako mu bbaafu ayina kugenda ngula ekiganda wali ngende nakyo waka okunyako n'oteekako mu bbaafu nentuula musingo luumuyo n'otuula mukko ng'omuntu ne weenaazaako ng'omukyala ebbombo eryo ate n'oba muto kubanga kati nga zino ebizi zigendamu eddagala bulungi nnyo lunaku lwa Sande tolina kusumbuwa wakaawo genda oleete ku lweza n'ebbombo onaabeko ojja kukakkanamukko naye abantu balina ebizibu n'olaba nga kimumalawo naye nga tasobola ate kweyamba n'ebisookerwako kati ate omuntu ali ebweru atasobola kufuna ddagala lweza na bbombo ali mu kiyumba kati nga balabi baffe abatulaba ku media bali mu biyumba ebyo abantu abali mu biyumba njagala obbategeeza olwaleero nti Katonda nze mwewuunya nnyo talina we yateeka mu muntu watali ddagala yamanya nti lino ddungu tewagenda kubeerawo ki tewali lweza tewakulawo bbombo tekula kigaji tekula mwetanga naye obusenyu ogwo gwolaba ddagala nnyo ku muntu omusenyu gweyola ku musenyu ku ttaka eri tolako ttono linaabe tolako ttono naaba anti kakati kankugambe nti amaanyi gonna gali mu butonde agafuga omuntu oli kitonde n'omuti kitonde kati mugatta ne muyambagana n'osumululwa kyova olaba abantu ajjeewuwo mugamba katukole bwe tuti ne bwe tuti kati ng'alaba oli mu kusaaga eri bamugamba kino bamugamba kino bamugamba kiri kati ng'alaba bintu ya miliyoni nagumizako mtu babawa listi gwe baatumente bw'alaba omuwadde nagali bannaya so akomawo mulina abamugamba nti Katonda olwoba nabagamba Katonda yakola kati Katonda yakola emiti kati ate osabe emiti kati oba onafuyiza Katonda webagamba teyanditaddewo bbombo okitegeera kibanga ekiweesa omwana fiizi n'omumalayo butadda waka kusumbuwa si bwe kiri oyagala dde waka nga omubuuza nti emisomo giwedde nti giwedde byenakutuma kati Katonda akuteereddewo olweza bbombo byonna obiyina obireseewo oli mu bbanga obiyitako ate omusaba okitegeera abaana bonna booteredde wali emmere balye ate omwagiyitako ate agamaama emmere oyinza obutamuddamu nodda nogera mu kisenge ne weebaka ng'essowaani zonna ozitaddewo 8 bali 8 banne balya najja ate naga nti maama emmere era mulekawo n'otambula n'okola nengenda kati abamu Katonda olumu atambula n'agenda
olaba gwe omuntu kikususseeko kati ye ebisinga bikuwadde so musenyu ddagala ku mwenna abali ebweru oba oli Bungereza oba oli lidda wa ddagala banaabeko n'ekkubo eryo tambulirako ku left londayo ekkubo londayo akayinja ne right londayo akayinja butwale waka buteeke mazzi binaabe ddagala anaaba bunaabi abantu waliwo abantu abatulaba ng'ayina ebimugoberera tugeze empewo zimugoberera ezeene waka asumbibwa galoota agabi abamu abaana baabwe bazokka mu bisenge omwana ga mami naati ennyumba ye ayinamu ebibasumbuwa kati oddira omwana oyo n'ofuna buyinja obwo obw'ekkubo eri n'eri left and right n'obuteeka mu mazzi n'ogamunaaza oba n'omugamba naaba abeekangakanga ng'olaba omwana wo tateredde gwe buteekengamu abunaabe ajja kutereera n'omusenyu otyo n'omusenyu gunaabe waliwo taaba nayo gundi taaba nalyo ddagala nina ewantu we nnabadde omukyala atema taaba alina we yagula wapya tanakolawo bweru naye taaba akula wali n'amutema n'akula kati ye yennyini aliko ekibanja ng'omuntu kati anabe ku taaba naye amunaaba taaba bamunywa kuba omuntu ng'omusota gumulumye ddagala nnyo n'omusibawo taaba naye ddagala nno ery'amaanyi erikolera ddala so abalala oyinza okuba nga owenjezebwa onoonyezebwa abali mu nsi nga zino singaffe wano Uganda mpapula byaggwako ofuluma kugama kyoba okola gwe tambula nayo ku luguudo olonde obuyinja gwe bumirirewo amira obuyinja bubiri left and right londa obuyinja obwo bumire olonda obutono obutaakutuge naye gwe bumirire era mu kkubo ku kkubo kw'otambula left oba right gwe bulabe bulonde bumire olwaba nsimanyi visa yaggwako simanyi nkolera ku bunkenke simanyi ndi mu overstay kati gwe kyoba okola kyekyo ate n'ababbi batera obukozesa n'ababulako wuyo Katonda n'amuyamba n'abulonda ku kkubo ddagala nnyo ku babbi abula so kati amira abule so abo bitobawadde magezi bakimanyi okuggyako ng'obubbi oli yabuyingidde gwe naye abo ababbi abakugu akimanyi so twali kubuzayo luli ebibuuzo ebyo kati twali tubaddeko ku TikTok kati tugenze ku YouTube n'ekirala ono mwamwami bamuyita Raymond Nsubuga Narooga oba erinnya yalikola atya naye Raymond Nsubuga Narooga n'ekirala nze gwe nali mmanyi nti ekitange yafa alaamye nti si yanzaala ate nga maama naye yafa nzuula ntya ekika kyange kakati we bamuzaala bamugamba taata yafa alaamye taata agambye nti gwe munnaye toli mwana wange ate nga ne maama yafa baganda ba maama kuyinza okubaako amanyi obuzaale bwe okusookera ddala boddako mu bakojjaabo osobola bannyonnyola ensonga eyo n'olaba naye kati kyojja okukola maama we gye bamuziika amanyiyo oba obukojjaabo abumanyi bw'aba abumanyi genda ku bukojjaabo ewa maama wo nti maama bamuzaala wano we tuli yoolayo ettaka oligende nalyo ewuwo oba ewakaawo ogule emmwanyi oteeka mu mazzi emmwanyi nnya ogamba nti siroga naye nnoonya kumanya na kutegeera oteekemu ettaka eryo ejjojja ewa maama wammwe gy'okakasa nti maama bamukola ki maama yakuzaala nti wano weewaabo wano liteekemu omugambe nti njagala kumanya
nakutegeera wa gye bakola ki gye banzaala okiwamu ennaku 7 oba 4 maama ajja kudda akubuulire nti bakuzaala wano asobola okukulaga ekika kyo bwa tebaamusiba muzimu ajja kudda waliwo basiba bwe basiba obutadda muzimu bagusiba abantu nga babi wano mukuzi story gye nawulidde bagusiba story gye nawulidde nenawonyesa omwana baamusaddaaka ne baamusaddaakira wano mwana muto azina very young musitse okugendayo ke but I had to bring this kati ekyomuzimu enjagala waliwo ekiconnecting baamusaddaaka nga muto nga mwana muto naye nga mama we ali ku kyeyo kakati ne babanga abanoonya maama we bamukubire bamugambe nti omwana aliwa omwana baamusaddaase bagenda nga bamunoonyeza kati emyezi 3 bagenza okitegeera nga ali mu moshari yafa dda nyamulago eri Buwalabu yafiira Buwalabu kyokka nga ne taata yazaalamu oyo omukyala yagenda e Buwalabu naye piki yamukubye n'afa kakati confusion eri awo beebuuza omwana yafudde maama yafudde ne taata yafudde abantu 3 bonna bafu so yabaddeho ku TikTok nga kirala mukko naye ng'ate basobola okugwogeza omuntu asobola okuba ng'akyali mu ddiiro n'ayogera eyamusi ng'oli awo tebannakutwala oli wali weekaabya gwe yasse n'amukwatirawo ettaayi era n'ayogera nti gundi ne gundi ne kino baakiterese wano eddagala likolebwa naawe kibanga muntu we bamuttidde nga wuwo wekasi ofunawo omusaayi tewali asobola survivinga si gwe gwempulira ng'omuteego gutta ekika kyonna so mwami Raymond ndowooza oziddiddwa mwami omuzimu we bwa tebagusiba asobola okudda banaye oluganda mugenda kunsonyiwa tugenda dusoma lwampaka simanyi kubanga kirabike waffe si waffe waliwo yayogedde bw'atyo yagambye atya yagambye simanyi kale yatabuza kibuuzo tweyanziza nnyo mbadde siina kyemmanyi naye amazima ewaffe simanyi kubanga kirabike waffe si ye waffe simanyi abadde ategeeza ki awulyamu ekimubanja yabadde ategeeza nti aba alina mikwano gye buli we gimukyalira eminyarwanda awulira ng'ali comfortable nabo okusinga ne baganda be kati kyateekwa kuba alimu omusaayi ogw'ekinyarwanda eno ebiseera ebisinga bw'oba mwana muwala oba mwana mulenzi omanyira ku ki nti ewantu eyo like olinayo akakwata buli lw'obanga akwana otera okugwa nnyo mu bantu abo bw'oba okwana mukazi bulijjo gw'omulaba nga yenna bulime Esther mugenda okunekitinga nze nabulime naye nange bajjajja bagamba baava Rwanda ngoga bannaye ng'odda ku Juliet nga naye agambe kati ogwa nnyo mu layini ye so daddy naba taata wa maama yali munyarwanda n'ateeka wano bracket for daddy yali mu Tanzania oba kale wakyabadde ategeeza daddy we maama we yali munyarwanda taata we yali mu Tanzania no taata we yali omunyarwanda daddy wa maama we yali munyarwanda naye ate nga maama yali mu Tanzania bonna baafa nga ye akyali muto naye even daddy was killed tata we oba taata naye yafa okitegeera naye maama yeyatukuza anyway ekyo tukitegedde tukireke gwe tolaba ntete kale agezako ndowooza otuuka nti obuzaale bwa bombi tebwali wamu kibanga gwe leero osobola okuba kati e Uganda wano ng'oli nona mu Buganda nga taata wo mu Tanzania maama wo munyarwanda nga yonna togendangayo nga ndi wano mu Uganda nga mwena oliwa wano mu Uganda bane ekigambo ky'obuzaale kino nkikugamba olwaleero bw'owuliranga nti taata wo yali mu Sudan kwata bbaasi ogende e Sudan tombuuza wootuukira ng'oli bwe yali nnyonyi n'agenda e Bulaaya talinayo singa talinayo kojjaawo
linnya ogende Sudan pangisa lodge oba hotel weebake obeereko mu Sudan obaga nti bakama bange nzize bwebanga kituufu taata wange ozaalibwa mu Tanzania leero amaanyi go ngende nago nzireyo ekankole ojja kukiraba ebintu bijja kutambula bulungi osobola n'okuba nga woosuze ku hotel nga waliwo asooka kutuuse wa taatawo so ensi bweto ddako mu nsi gye bakuzaalamu Mugisa oba Mugisa Jayden mwami Mubeeza osobola okukebera omuntu n'omanya obuzaale bwe ekyo kibuuzo olaba otya osobola okukebera n'omanya obuzaale omuntu oba mumanya obuzaale n'obutegeera naye asooka nkolere kino Mugisha nga tonajja waabwe Jayden genda ogule emmwanyi 6 ebbiri ziteeke ku luggi lwo galawo enju nga mugenda okwebaka gwosembayo n'oggala oluggi lwo suulawo wansi emmwanyi 2 ku luggi olw'emiryango lwennyini wansi w'ekitanda kyo suulayo emmwanyi ezi ebbiri zezizike ogaa nti njala kumanya na kutegeera nzaani ewaffe wewa ani anzaala kano katta mukago ojja kufuna obubaka bwe bunaalema ojje kitegedde ekintu so eno message ye egenda kuba mpanvuwanvu bamuyita Lilian so Lilian atugoberera nnyo by the way akomentinga naye aga Mr. Bweza tukwebaza olw'okutusomesa mukwano nze waffe tuli Banyarwanda abatuusi era obujjajja waffe gye buli naye nafuna ekirooto nga jjajja wange omusajja azaala taata yafiira e Rwanda mu lutalo naye namuloota nga yali mu kasiisira n'afulumayo yajja n'akantu akalinga akasuwa nga mulimu eddagala naŋŋamba ndimusiige mu mugongo naye ng'ayogera mu Lunyarwanda senga wange n'amugamba omwana tamanyi Lunyarwanda n'agamba senga mugambe ansiige eddagala mu mugongo ne ndimusiiga naliwo ne bato bange lwakuba sinze mukulu waffe oba naliwo ne kale sinze mukulu waffe oba lwakuba ansiize mukulu waffe oba ate era oyo jjajja wange saamulabako yali yafa dda naye mu kirooto namutegeera era nzijjukira lwakuba saamanya kyekyali kitegeeza akomaawo kakati omwana oyo asobola okuba nga mulonde emizimu waliwo emizimu egyakulemberamu ensonga oba egitambuza ensonga oba omuzimu ogw'ensonga gutera ositukira mu bantu abalonde n'obba wange obubaka era omwana ojja mwetegereza nga alina byaloota mu famire ne bituukirira n'akulootako ekintu n'akeera nakkubira naloose nno bannaye ofunye accident oyinza obutamala wiiki n'ogifuna kati abantu abatera nnyo okwawukana ne baganda baabwe bamuyita omulogo abamu abatategeera kikyali basa omuyita omulogo asookuga nti naloose bakkutte nga poliisi ekukwata kati era neekukwata kati mbambi wasangibwa nno ng'alinamu kasente nga batandika yatuwongayo gobadde okimanyi mu famire zaffe mulimu abantu abatulootako ebintu n'atabyogera kubanga akimanyi waabigamba bijja kutuukako era nebikutuukako ye n'asirika n'abaako gwaga nti nakirootako wiikisi nga 2 nga omunnaye afunye accident ne bankubidde bambi yagifunye kati bangi abatulootako ebintu ne basirika ekibagaano byogera tubalowooleza nti balogo naye ng'afuna obubaka obukumpi obwa famire yonna oba n'ekika kyonna ng'ekika kyonna so akakaleku akantu akasuwa mu Banyarwanda gyekali kateekebwamu muzigo era bw'obanga nga muli Banyarwanda nga tokalabangako mu famire nga mukuŋŋaana tekavaayo manya mulina kye mutannakola kituufu ko kateekebwamu omuzigo then tugujjamu ne twesiigako
bakajjamu omuzigo ne teesiigako kati kateekwa kuba gyekali nga jjajja sookukamulaga wa wekali kuba famire z'Abanyarwanda ezikoze emikolo emituufu gyekali ne wano mu Buganda weebuli obuleku kabanga kaleku bwe kati kati ffe tuteekamu ki ate era muzigo bannange omuzigo ogwo nagwo gulina amakulu ag'amaanyi muzigo guveeko gw'amaanyi ono mulala what if I give birth to a man what if I give birth to a man singa nzaalira omusajja nga naye tamanyi buzaale bwe naye ng'awulira buulizi nti naye taata we yali mu Tanzania be bangi abo sajja bangi abatamanyi buzaale bwabwe kati taata ndowooza agende Tanzania gw'obadde okimanyi nti bantu bangi boolaba batambula wano nga wabuuzizza omuntu ewaabwe ewa ddala abantu batono ababuuka akaguwa nkubuulira bamukisa nnyo abatuuseeko ewaabwe basibuka olina gamba nti ffe tusibuka Karamojja jjajja waffe yali mu Karamojja n'atambula n'adda eno n'eno ne tusibira e Masindi kati batono nnyo bamukisa nnyo era omuntu asigala kyekimu singa atambula nagguka ku buzaale bwe ebikyuka mu bulamu bwe biba bingi wawe yagamba wano sigenda kutambala kiteega ky'e Burundi ne bw'anaakyewala ate era ajja beera nakyo bw'aba mulungi bw'aba nga mulungi bamuyita voice for the voiceless Kadaama ne bw'aba tannalinnyayo era akiyina kimutambulirako kasaba nga kimulaba bwe kiti kimulaba era ojja mweka nga wabeera zitira obeerawo ekyaba yeerimbye so ndowooza byebyo mate nonyamu ekibuuzo ekirala nabe nga baddamu naye ndowooza tukomaawo ku bibuuzo so guys awo tukolaki wetuli ebibuuzo bibeera bingi naye kasita tugifunayo akadde nga kati netubaddamu okitegeera so kakati yessaawa mugende mwezuule oyinza okuba oli Masaka nga si wammwe be bangi abali ekyotera awo kugamba Masaka region paati ntono Masaka ye paati ntono boyinza okukwata n'omwanjagala bajjajja basatu wano ku kijjo bandage abo bakuba kibooko bangi kade ojimanyi waliwo ebijjanga kuliko jjajja omu be bangi wano kitegeeza anti abantu balina kye batamanyi ekituyisa Abaganda tuva mu kigambo ekigamba Omuganda otegeera abo Baganda Omuganda kitegeeza twava eno naye netukola omuki Omuganda oguli ewamu kuba twayitibwanga muwawa ensi yayitibwanga muwawa eno gye tulimu so kati bisabwaza kyogamba ku kijja kyange mba ninako jjajja omu possibly waliwo oyina gy'ova ewatali wano Abaganda kyova olaba kugamba Abaganda balogo okiwulira nnyo omanyi ffe lwaki tuli dangerous nnyo nti tuyina empewo ez'enjawulo bw'osanga omusawo nga Munyarwanda asobola otatempalingana bya Buganda nze nkola ku Banyarwanda kati Omuganda omusanga akola ku mpewo zonna kuwano mu kusiba Omuganda bingi bye baasibira mu Muganda abavudde ne tusikola Omuganda kyekigisa Buganda era ojja gyekanga ng'eri top ku Bwakabaka obusinga obungi ogenda ogira ng'eri top eridinga kubanga Muganda baasiba bingi mu kwegatta bwe tuba tugenda okugatta era ekyo kyekiddeyo ne ku nsi gye bayita America kati Buganda ogigeraageranya ku America nti kizibu okusanga Omumerika omutuufu era abalimu balina gye bali bannannyini nsi si be boolaba kati abaakola Omuganda ogwo
ne bafoominga gye bayita America kati kyobola yeeyita super power erimu amaanyi n'emisambwa n'emizimu egy'enjawulo guli mu Russia guli mu Germany ono mu Israel guli mu ono black biki kati ye America bannannyini nsi bali nnyo kati Buganda efaananako nga olaba America nti y'amaanyi kubanga buli lw'ogatta amaanyi ag'enjawulo ovaamu n'ekintu ekyenjawulo ekinene so kati Buganda bw'ogitunuulira gyegeraganya ku nsi ezo nti bannyini nsi be bayita Abamerika abatuufu tebalina nno maanyi n'esse tebagiina abo bonna boolaba bagwira bonna boolaba aboogera asima abafuzi ba pulezidenti bagwira ogenda onoonya jjajjaawe nga gye yava walala era ensi ezo ziba n'omukisa omukisa gwa Buganda gwa maanyi kati ekyongambye ekipya makati wali obadde olina ku kijja nga waliwo naye nga kuliko jjajja ogwo munaagenda okwenoonya nga muli Basoga munaagenda okwenoonya nga mwava Bugisu munaagenda okwenoonya nga mwava Bunyoro munaagenda okwenoonya nga mwava eno kati awo kireka waffe abasosola abagamba ankati ogenda oli ano ogamba Abanyarwanda abantama abagundi Abanyankole bantama ogenda okwenoonya ng'ate munnange jjajjaawo nti kakati baliwo ebityo nga wenoonyeza ng'oli Munyarwanda ng'obadde okimanyi nti eggwanga lyokka erisembeza mu Uganda yonna Baganda fekka omanyi lwaki osembeza olimu omusaayi gw'abo abakusemberera ese ogenda okugoba omusoga kale muli ne weebuza ensonga lwaki mugobera ki kyokka osobola okugenda e Busoga ne bakugoba bulungi nnyo ne bakugaana bonna ogenda okwekanga ffe ekitugaano bagoba oba beegobako tulimu obujjajja bwabwe tulimu omusaayi gwabwe kyaba basembera nnyo we bakuyitira nti Omuganda wankwe kubanga bo omusoga akusembere tayagala oyanirize musoga munne ayagala agende tomusembeza kati ate Omuganda asembeza omusoga Omudaama Omukyoli Omukakwa bonna n'abatwala mu ttuluba lyerimu ne banyumya naye n'amusuza n'ewuwe okitegeera so tusembeza kubanga tulimu emisaayi egyo egiva eyo ly'eggwanga lyokka nze ntambudde Uganda waliwo bw'otuuka mu Uganda wano nga ne mu restaurant tebakusemberera kuba wavudde Buganda nga ne mu restaurant balaba Baganda abo okitegeera bali mu b'okusosola okwaddala so mu Buganda osanga omuntu ng'avudde gy'avudde ali wano Makindi yeerira mmere ng'era tolina na buzibu na kulya naye n'ovayo n'omubuuzaako bulungi nnyo lwaki olimu omusaayi gwabwe kati kiba kikuzibuwalira nnyo okubasosola so kati byebi bannange mwezuule actually essaawa yonna ogenda okukebera ng'oli Musoga oba oli Mudaama ng'oli Mudaama essaawa bannange so enamba ya Musabweza nga twabagambye eri mu kabulu oba 075 04 27 59 yagikwata by the way tewali yamukwatira simu ye so ye namba actually iri awo mu blue tobbibwa tolimbibwa olyokoddeeyo gambe ate olwagaga Mr. Bweza yanziba esi nzija mu bimboozi zo nzijamu so please ekwagamba nti Mr. Bweza yanziba namba eyo gy'olagayo n'ogamba yeeno gye nakubako ne banziba ate Mr. Bweza olina omusanga waali so si byakujjanjabira ku simu tebikola okitegeera so please byebyo abafere bangi nnyo naawe ayagala okwogera na esi wali abagamba nja kwogera ne esi agibe kale nkubira ku 070 54 23 72 ogijje ewantu ewatuufu tube nga tutandika naye nga tubagala nnyo bye bibadde ebibuuzo byaffe we meet next time bye bye